nabbi muhammadin sal alah alaihi wasallama nga bwali nti yenabbi asembayo ate era nga ye mubaka asembayo mwe abo banabbi abangi allah subhanahu wa taala beyatuma nga bawerera ddala emitwalo kumi nebiri byetumusomako bibera bingi nyo kasita allah yamusembyayo okusembayo kyali kitegeza tyagenda kumunyumiza byonna ebyaliwo mu mirembe egyasooka era yensonga lwaki fe abekibiina kya nabbi muhammadi wm nga tukulemberwa ye ffe tugenda okubeera abajulizi ku buli nsonga yonna bweweetegereza obulungi ebikwata ku nabbi adamu alaihi ssaamu byonna tubimanyi mu hadithi ebi ate ne mu qurani yekitiibwa alla subana wataaa yabitulaga bwogenda ku nabbi owkubiri ayitibwa idirisi alayhi salamu nga bannaffe bamuyita enok eyimukwatako allah yabyogera mu qurani yekitiibwa bwogenda ku nnabbi owokusatu ayitibwa noohu alaihi salamu allah yamutekamu ne sula namba eyitibwa surat noohu bwogenda ku nabbi owokuna ayitibwa hudu alayhi salamu allah yatuka n'okumwogerako n'agamba nti wa ila adi akhahum huda eriabaadi allah yabatumira muganda waabwe yenyini ayitibwa hudu bwogenda ku nabi owokutaano ayitibwa swalehe alaihi salamu oba methusela ebyinabyo allah subhanah wataala yabitutegeza muqurani yekitibwa mukitera weyagambira twaela thamuda akhahum saleha neriabathamudu yabatumira muddala muganda waabwe yenyini ayitibwa swalehe bwogenda kunabbi owomukaga ayitibwa ibrahimu alaihi salamu oyi naye mu qur'an ajjude bwogenda kunabi owmusanvu ayitibwa lutu ajjude muqur'an bwogenda kunabbi owmunana ayitibwa ismaili oba ishmail oyinayeajjude bwogenda kuwomwenda ayitibwa ishaqa naye muqur'an mwali bwogenda kuwekumi ayitibwa yaaqubu mwali owekumi nmo ayitibwa yusufu mwali suranamba bwogendakumi nbabiri nabi ayitibwa saib banafe gebaita jethro oinaye mwali bwgendakunabi wekuminbasatu ynobumanmwa bgndakunabi wekuminbana ayitbwa kifr mwali ana bamwta ezeker owekumi nbatano owekumi nmukaga musa ne haruna mwebali owekumi nmusanu nwekumi munana dauda ne sulaiman mwebai wmnwamambir eliyasu ne eliyaseu mwebali mu quran owabirimuomu ayitibwa yunus mwali sura namba ayitibwa yunus owabirimuababiri ayitibwa zakariya mwali mu qurani owababasau ayitibwa yahya naye mwali bane bamwita yokana wan ayitibwa isa bnu maryam mwali naye yenyini owaekitibwa muhamad waa asembayo naye mukuran allah yamwogerako nesura nambanga eyitibwa sura muhamad bwabanga allah suanawata ebnayabitukolera cibakitegeza nti aba umma eno tutuyina bingi era teri mulembe gwonna teri mulembe gwonna allah gweyayogerako nga teri mulembe gwonna gwaliwo okugjako nga allah yagwogerako aye netugutegera bulungi netumanya nokumanya tiguno omulembe allah yaguzikiriza omulembe gwanabi nuhu allah yaguzikiriza nazikiriza ogwanabi hudu nazikiriza ogwanabi salehi nazikiriza n'ogwa nabi shaaibu gye mirembe etaano ogwa nuhu ogwa hudu ogwa salehe ogwa lutu n'ogwa shuwaibu ngaera tumanyi nokumanya nti bano yabazikiriza olwakino naye ate effe teriagenda kutusomako teri mulembe gujja kujja oluvanyuma lwogwaffe fe tusembyeyo kati olwokuba tusembayo allah subhanahu wataala atunyumiza okuviira ddala emabe geeno yonna ngaajja atulaga tiabange ntye embeera yali bweti nebweti ogwo mulembe nenguzikiriza ekitegeza nti ekyo nga tuleka okkikola nebirala bingi nga bwajja abyetolooza mukama waffe allah subhanahu wataala nadira nabbi asinga bonna nabeera nga ate gwasembezayo gwate omuntu mundabayo noolabanga i ate abasinga atya nga yali eno yabasinga kubanga allah gwasembezayo amukwasa obuvunanyizibwa obugenda okunyikiza ensonga yonna tyovalaba ye yatumwa eri abantu bonna ate nga namagegemuegali so nga banabi bali abasooka buli omu yatumwanga eri bantu be era nabi yakyogera swaama nagamba nti wakana nabiyu nabbi yenna minkabuli eyaliwo nganze sinabakubawo mumulimu guno gwobwa nabi kana yali yubuathu nga atumibwa ila kaumihi khasa nga atumibwa eri bantu be boka abeyawulide nagamba nti wabuihtu naye atenze natumibwa ila nasi kafa eli abantu bonna yonwekitibwa muhammad sh aah wasalama nolwekyo buli bwetuba tugenda omumusomako kyetaaga omuntu nosooka nokumuteekateeka kakati nabi ono muhamad w allah yamubikkuliranga nga bwetukimanyi okubikulira kitegeeza nti allah amutegeeza kuba nengeri gyeyamubikulirangamu nayo yetaaga emanyibwe oluusi yawuliranga ebide nga bivugira mumatu ate oluusi jiburilu najja namulabirako dala bwati nga ayina ekifananyi kyajiddemu ate oluusi najja nga tagenda kulabika naye ngaono bamubikulira ate neyekwata nokwekwata nga senga teyekwata amaanyi gali agagjirako obubaka nga gasobola okumusuula ate oluusi nalabira ddala jiburiiru mumbeerayo eri yenyini eyabamalayika nga bwebabeera kati waatyo nabbi w nabera nga yyafuna embera nga akyusakyusa allah subhanahu wataala yamuwa nabeera nti yenabbi yekka ate gendako mu ssomero obutagenda mu somero nekibera nga kyamuyamba essomero lyenjogerako kwekugenda muclassm natula omwo ne bayizi banne natandika okusoma ekyo allah yakigana lwaki yakiziyiza nga kijja kuleeta emitawaana mumaaso abantu batandike okugamba nti ebyo byayogera nti etwabisoma naye naye allah subhanahu wataala yamuwa ekyenjawulo nabi swsama yatuka ekiseera neyeralikiriramuko nga abasajja batandisa okumugamba nti aw yatasoma naye olwokubanga allah subhanawataala yali tacyagala yatebenkeza nabi we namugamba nti wamakunta audhu billahi min ashaitan ragim amugamba nti wamakunta tatlu minkabulihi min kitabin gwe muhammadin wm olubereberye toyina wonna wewasomako mukitabo nagamba nti wala takhutuhu biyaminika nobubaka obikubikulirwa ate sigwa obuwandiika nomukono gwe ogwaddyo ehen obakukikola lartaba al mubtiluna abagala okutta obubaka wabadde obawadde ekyansi bwebanayitira balioke bakikole naye allah teyaba wagapu eyo yonna ate era allah subhanawataala kyeyakola yayigiriza nabi muhammad w munjigiriza eyenjawulo yamuyigiriza atya mu yenjawulo atugamba mu qurani yekitiibwa n'gamba nti alamahu shadidu alquwa yamuyigiriza oyo omuyitirivu w'amaanyi yali ategeeza jiburiilu alaihi ssalaamu yeyajja nga namuwa obubaka naye obubaka bweyamala nga okubumuwa ate ngaabukwatirawo nga tafaanananga ffe nobeera awo ekintu bakakikugamba nyncyerabira yo oli yali akwatirawo kati bano abokulubawo ate bonabo babalala naye oli yali ayina kubera wankizo mumbera zona na omulimu gwamukamawe yasobola okgutambuza era nagugusa bulungi yoaolab bweyali muhiawidaaemyoka geyakola yayimirira nbasiramu abalibawerera dala emita nbabuza ekigambo kinongamba nti aba abanga ntusiza obubaka bwa mukama wange nebaga nti ye kitufu otusiza era batunyumiza nebagamba nti yadira omukono gweogwekitibwa nga bwagusonga kuggulu ngaagusonga nembano aani alahuma d a ala julira kubano kebogeddaaulandlwekyo nai ono muhamadin saa wama wanjawulo nnyo banabi abalala kubanga omulimu yagukola nga agukolera mukabanga katono naye ate allah namuwa okubera nti omulembe gwonna ogusembayo gwonna gugwe gunatwala banga ki ebanga teri alimanyi kyova olaba nabi muhamadin w lumu yali ali ne basahaba ekiro naye mukiro ekyo yabagamba ekigambo nabagama nti banange nti okuva nolwaleero luno gina agenda okwera emyaka kikumi mumaaso kufe abaliwo kati teriagenda kubanga waali ecyo kyatukirira ye nafa nabubakar nafa ne umaru nafa nebabateka mukisenge kimu uthumani nafa nebamutwala mulimbo ali nafa naye nabera nga teyazikibwa wali nabw ebigambo yebibye yabyogeranga nga bigambo biwoomu era ababera naye oli bwabanga ti eyenyenya amunabwati kubera nti asiramuka wapi oyo yafirwa nnyo nyo nabi muhamad w yatusibirira entanda naye entanda gyeyasinga okusiba yagisiba nga akaseera kamuweddeko naliokavayo nagamba ntiaraklakum waihaini balekedde ebyokwebulirira bibiri nagamba nti natikan waswamita waliwo ecyogera nekitayogera nagamba nti ama anatiku wabula ko ekyo ecyogera faquran kyekitawo quran ekyekitibwa nagaa nti bwemulabanga nga mwyina enkayanayona ebaggidde mugitwalo eri quran ejajigonjola nagamba nti wa amma swamitu naye ate ekisirisenga kibulirira famat kwekufa kyeyava agamba ntibolabanga nga omutima gokukakanyadde ogenda nga awali lugolobi ngaafuddenogenda kwewuna oflmogendeyeonk amawagali gonna gabagagenda kkuggwamu kati bwabanga eky ekyo nabbi kyeyabakyeyatusibirira ngaakaseera ke kaweddeyo kakatyawe kitegeza nti tubeere begendereza tutambuze obulamu bunoobwensi nga tulubirira ku bukumalako bulungi olwairo kankokesa omukisa guno ziremu era mbategeze nti obusiraamu kyeki obusiramu buleetebwa mu lungereza nebuleetebwa ne mu luwalabu naye omuntu ate naabeera nga tasobodde ate nakubeera nti abinyonyola bulungi omungereza webamubuza nti obusiramu kyeci agamba nti islam isiomission to the will of god oyi namala ate bwomuwulira nomugamba nti kinyonyole nabera awo nga e are ekimukalubiria naye acikubyewo hate bwoleta onoomuwala bunagamba nti ifradu llahi bil ibada ayinza okuleta bwatyo eh? al, al istislamu billah nti eh? al istislamu billah kwekwewaye eri allah na walkhulusu omuntu atekako nkuteka okwewaayo wa allah wa al khulusu minashirki nokuviira ddala kukubeera nti omugattako ekintu kyonna enaye naletadifinishon eyiye maislamhwa a istislamu bla kitegeza obusiraamu kitegeza kwewaayo kwekwewaayo eri allah ate oli omungereza nagambaa nagamba nti isam iiot w of d naye kakati omuganda yandiyogedda atya oba okutegeera obusiraamu kiki obusiraamu yenteekateeka yakatonda gyeyatekerawo ebitonde bye bantu kwebiba bitambulira ku nteekateeka eyo okusobola okuyita mu bulamu bwensi eno emirembe ekyonno kyebayita obusiramu kati ekyo byekiba nga kimaze okutegerekeka kakati nno mukwano tugenda mu kitundu kyaffe k441 anti owulira olwaleero tugenda kuyingira mu k kyffe 44141 kakati ekitegeeza tulina episodes441 kyetugendako naye ate ekyamagero kigenda kuba kyacyenda mumukaaga tutambudde twatandikanemu katulimucyenda mumukaaga olwo tugenda naye ngajjukira nti estinaso gyetunamalira eri ebyamagero lukumi nomusobyo naye ate enyongero okukokakasa nti wadde owulira tuli mucyenda mumukaaga naye ate waliwo byenaleta nga nembigatta wamu naye zesifudde eyo oluusinga njogera kino ate nenkireteramu nenti okukiddamu ate nkyawule nengamba ntitugende kati abalete enniyamulete